Endobeso. Ku 96.3 Tifama ekimtebule ky'omuziki. Endobeso. Tugenze mu ndobeso yaffe ey'olunaku olwaleero. Irene Namubiru, wuuno naakuba. Katumulinde. Akabikubuuze. Hello? Nyabo. Wansoba. Gyebaleko nyabo. Kale negyalako. Nze bampita mukunja wano mu program Sisimuka ku makya, waŋŋambye nkukubireko. Manange webale kunkubira. Nkunja nkubuulire. Nze nina obuzibu naye simanyi biŋŋamba. Kiki? Okimanyi sisita bba wange ankubira amasimu anvuma. Sisita wa bbaawo? Lumu namusangako nga ndi ne bba wange. Bba wange nanyanjula nagawo no sisita wange. Omukazi yanziimuula buzimu. Omukazi anvuma akuba essimu n'akuma, sirina kye nali mukoza, sirina we nali musangize nti oba kino. Naye simanyi oba waliwo kale nina be nabuulirizaako ne bangamba mbu eyo famire enfu, bw'oba baali beeyagala ne bba wange nga beeyagala. Gwe ng'ate abaluganda ate be beeyagala. Manye ebbuba abakazi mulina lingi. Tekulema amazima matuufu, ky'obulaba kati nange binsobedde. Baawo yaani? Njagala onnyambe ondobeseze ku sisita wa bba wange. Baawo yaani? Wange Eric. Ye Eric. Kati obadde oyagala tukole tutya? Nyambako enamba gye nkuwadde, onnyambe onkubirireko ku sisita wa bba wange. Manye ekituufu. Bw'omanya ekituufu. Mwesonyiwa, mwesonyiwa. Sigenda kugumira bivumo. Kale, beerako ku simu tovaako. Kale. Hello. Wangi? Sibetya nno nyabo. Bulungi, ani ono? Nze Saara mbadde nkubye ku nsonga, nina ensonga ne Eric. Eric? Muganda. Ani ono? Nze mulamu wo. Mulamu wange kwani? Anti nze girlfriend wa Eric. Eric? Kyogamba tokimu. Eric ki? Eric ono bba wange. Muganda wo, muganda wo brother wo gwe ŋŋamba. Abadde ki? Anti kaakati ndi lubuto. Olwani oba okubye wrong number? Eric gwe ŋŋamba muganda wo. Togamba bulijjo annyendako. Ate temuli baluganda. Tuli baluganda gw'otuzaala. Gw'otuzaala bakiwandikawo nti tuli baluganda. Kyogamba bw'oyita mu Kampala ku billboard ffe tuliko nti tuli baluganda. Nze bulijjo ŋŋamba oli sister we. Eric bba wange okuva nalero kimanye bba wange kati olubuto yalukufunyisa ddi? Kyogamba Eric bulijjo annyendako. Bulijjo annyendako. Aba atya bbaawo ate nze nga ndi lubuto. Gannyabo ojja luggyamu okujjako ng'oyo yantaana ojja luggyamu. Eric sisaaga ojja luggyamu. Sijja nno ddujjamu. Ojja luggyamu okujjako ng'oyo yantaana. Siya. Sekeredde. Sijja ddujjamu. Ojja luggyamu. Kale nze olaba mbadde nze nkubidde obukubizi kutegeezaako ku bya lubuto okuba nze mmanyi gwe oli sisita wa Eric. Mukwano siri sisita we, simanyi nti oba tulina baluganda, sirina we nali nkirabye, sirina we nali nkiwulidde. Si banna abantu nga mumanyira mukera okwonoona olunaku za bannammwe. Bannange ogenda luggyamu okujjako ng'oyo yantaana. Ewammwe basime. Bakuzaalawa, oli waawa, amanya go gwani, weddira ki, osangewawa, osula ku nnyumba z'ani, yakusangawa, kubanga oli mufu. Nze sijja ddujjamu. Ojja luggyamu. Sijja. Nze nkugambye. Kyogamba abooluganda mweyagala. Mukwano wakisoma wa gw'otuzaala, maama oyo atuzaala, wali omu kika kyaffe nga tumanyagana. Omanyi n'ekika kyaffe gye kiri, omanyi ne gye bamuzaala, omanyi gye bamuziika, omanyi erinnya lye eddala oba omanyi lya Eric, oba omala googera. Kaakati nno ssenga w'omwana gwe linda situla bebi wammwe kuba nze sijja ddujjamu. Bebi yennyini gweyogerako sigenda musitula kubanga naye togenda muzaala, tagenda kubaayo. Ate bannange ennamba yange wagijje wa, saagala kunsiruwalako. Nze tebammanyiira. Omala okubira Eric akitegeera nnyo. Ojja musitula nno, senga. Mukero siriwalira ku bantu wata ye namba yange wagijjeewa. Mulamu. Tomulamu mulamu mulamu nze nzira ku muganda wo. Mulamu nze nzira ku mwana wa ssenga wo. Mulamu gwe onnamusa lwaki? Mulamu ojja situla omwana wammwe nno. Kati kamala okubira Eric akitegeere. Aha, bannange kino kika endobeso mugiwulidde nze ndabye nga oba kyendabye kyemulabye. Abasajja muli bakalu. Oba yamulimba nga bulwedde kantuke. Era nze oba anti kakati no nammwe oba kiki oba mugenda obwongo ne bukkakkanamuko oba ne bugenda oba ne buba butya. Kati biki ebyo byoba okoze mu nnyumba emu? Musajja wo nga bulijjo basooka kwavula zikusooka abeera namamawokota mugomo ekiringa ente eno mu Mpigi. Oleese endobeso eyo naye enzibuzibu giteesaako naye nze nja giteesaako bwenzi. Nti omwami oyo yalimba mukazi we, alabika yalimba mukazi we nti oli muganda we. Naye ng'ate oyo yali mukazi we. Abasimuse good morning, Nasazi Monica wammwe omu bw'ati. Abaana bekwatamu dda dda dda. Naye abazadde okukuza abaana nga bali mu Katonda kintu kikulu nnyo. Tujja kuwonako ebintu ebimu ng'amawemukirano ng'ago. Naye famire eyo kati ekolimiddwa bannange. Abaana bakoze ekibi ekisikire. Nasazi Monica. Beat FM ekintabuli ky'omuziki. Ne bambi omwana mulaga mujja we nga yamuyita mwannyina wa bbaawe. Kyogamba nti yali mujja we? Yali mujja we, si mwannyina. Tayinza kuba mwannyoko n'abeera ng'awera modula eyo. Okay. Ajja tiwuuno nze nsigadde ndi Haji Kasule. Maama ebiwemwinniseku nga bingi nabyo. Nkugambye. Amannya ajja tinamponye wano e Kabowa. Kati gwe ogutwala otya omuntu n'omulaga mujja we? Kyova olaba nti abasajja abatamanyi bangi nnyo mu nsi muno era bajja kuleeta ebizibu. Kati ddala ssenga abadde lubuto. Ng'omuntu awera atyo. Si be baba abaana ba bannaabwe abaana mukamu. Nkugambye. Nze ngamba omwana muwala oyo alina mujja we si mulamu we. Siyadde ndi ajja tinamponyeka. Ha, ngudde kamotoka kali mu kwesukunda simanyi oba singa bizoba zinkyamu zifunye mu ssooko oba mulimu ejjaddu. Hey, hey, mwe mukola ki mu motoka? Laba omusajja wuli afubutuse gwekomawo. Aha, kati gwe nnyabo engeri okajja ogenda okumpona ng'oluvudde ku ntobo. Ono omuvubuka musinkanye muti. Mbadde ndiko ono omuvubuka n'ankubira essimu. N'akugamba ki? N'aŋŋamba apaakinze wali nga ku geeti ewaffe. Ko gwe? Ne nzija. Kati bw'ozze n'okola ki? N'avuga emmotoka n'asimbula. N'avuga emmotoka nga tomanyi gy'akutwala. Ne mugamba kati ontwalawo. Ko ye? Nti tugendako ku kafo akali ki akali safe kunyumyamu bunyumya naawe. Ekitegeeza mbadde mwebase naye direct. Mbadde seebase naye direct. Ndayira. Aga Katonda mu ggulu. Takikoze kati mbadde mukola ki? Just kankiyite nga bw'okola romancing. Kati njagala ombuulire, ono omuvubuka yakusangawo okujja okwegomba. Nga tugenda kuziika eyo nanneesibako. Mubadde mulabagana oba nedda? Tulabagana. Ne mukola ki? Just ne tunyumya bwe tune nga seebakangako naye. Kakati njagala ombuulire amazima. Omusajja we nzijidde afubutuse emisinde abadde akola ki? Abadde annebaseeko bw'ati. Atya? Bw'ati. Gwe ng'okola ki? Nga nzigyemu empale. Kati kirabika oyagala kunzanyisa bizanyisa onfudde kaana akato kati ngenda kutwala ku poliisi direct. Yambala engoye zo tugende kasaawa zino yambala engoye zo tugende. Nange nkitya. Kati ki ky'otya? Oba mugenda tuteeka ku leediyo. Yee, nga lwaki sikutwalayo obudde buno obugenze oganye n'okuva gy'oli? Kati fuluma emmotoka tugende nkutwale ku poliisi. Tajja gwe nsaasira. Ngambye fuluma tugende. Taata tugende ffenna wali. Otandise ogenda ku nsonga. Nze nkulabemu mundeke. Aya basi.